gwayagala kujjawo ye Dr. Sam Nayamba ono wa Mukama Nayamba Healthy Products akolera ekyokunywa kya Mukama Nayamba ekigula nusu 10 lwokka olwa Uganda. Kakati ng'oli waka emirimu ine ebiri kulya na kwebaka kuba abasinga ebitundu 9 ku 10 tetukola. Naye kaakano ekyokunywa kino kijja kuyambako okubanga omubiri gwenaaza nga gweyoza munda muli obutwa buleme kufuluma kuba temukyakola dduyira abasinga. Twakola entondo president we yagamba tukolere munda mu nyumba abamu ne tubivaako buvi oba kyekyali emabega okutambula ebweru awo nze naawe naye ekyokunywa kino kijja kubanga kikuyambako okwoza amasavusavu n'obwo obutwa obuli mu mubiri oleme kufuna birwadde nga pressure ulcers akadde kano ketulimu oli enclosed mu kifo kimu kati n'obwongo nawo butuuka ekiseera ne bukola ki ne bukyaluka naye kaakati ekyokunywa kino kijja kuyambako okubeera n'obulamu obweyagaza kifune ku dduuka eryo erikuli okumpi oba supermarket yonna ekuliraanye okiba nga kikuweddeko kubira Dr. Sam ku namba zino zengenda okuwa asobole okuba nga akikuleetera kubanga emmotoka zo zitambula ez'ebyamaguzi oba ez'amakolero ojja kuba ku 0757 56 00 47 oba si ky'okuba ku 0780 17 416 oye Dr. Sam Nayamba owa Mukama Nayamba Healthy Products. Okay tubabuzaako nnyo tugero babuzaako amachagolo lero atogamba nti abaliko kyonna gye mututake engalo njagala okubuza ku mukulu Andrew Penny Kibuka ampeza nkyagamba kitaka sebo si taata wange kitaka abeera baaba wa baba ye mukulu w'omuntu tugamba abeera baba we musajja oyo era kamwogereko ku dakika eno omanyi Andrew Penny Kibuka ayagala nnyo ennyimba za Elisama Wamala olumu lweyagala ennyo baluyita twali akube twalya ebyasigalira byaba musayi muto anayimba agamba nti twali balungi naffe ebyenyi byaffe lwakutaaguka twali bato twali n'obususu kati oluyimba olwo lwaki luleese ku dakiika eno nabadde ndaba His Excellency Yoweri Kaguta Museveni ng'agamba nti lwerwe yeyeetagisa kakati lwaki tuyonoona obudde bwonna ebimotoka byonona enguudo zaffe mu 2020 tutegeeragana ebimotoka byonona enguudo ebimotoka biri mu expensive naye nga ffe twabisoma mu primary to the cheapest means of transport is railway. Era mu manifesto yaffe mwami Matovu Joy ananjulira mwami Kibuka ananjulira twali tutaddemu bwa president nti transport gye tujja okukozesa railway ate tukuleta ebyamaguzi byokka mwami Kibuka yali vice yali chairman task force nti tugenda kubanga tutwala railway nga tugitwala buli mmere ya Uganda gyeva twatwagala kuzimba railway paka Kabaale otegeera kali byadaga ndi ne tetugatta na Rwanda ebye Rwanda byadebadde bikoma Kabaale singa ffe twali mu buyinza otegeera nga tugitwala paka Kasese of course yaliwo tudabiriza mu katono tugitwala paka eteso mmere Lumonde gyava nga tugamba argument ngegamba abazungu abakola lwerwe mu 1900 tugirema tugikola mu mwaka gwe 1200 otegera kyegamba obuzibu obuliwo kakati nabadde ndi awo nga nkyevuma ngamba nti president tabimanyi nenzijukira nengamba naye musajja ono mutukuvu rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni yakyogerako ekigambo kino njagala tutule Museveni wa 86 wa 88 otegeere bana Uganda abaaliwo emyaka egyo lwaki bamufulira ddala mukwano gwabwe ow'omunda otegeera atakyayika gwana yali mutiini bwabwe olabe bye yali ayogera ate tujjukire ono byayogedde katumulabe mutukuvu rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni. So we must have this capacity to build housing, capacity to build roads, capacity to build stores, capacity to build dams, water dams, these very dams like in Karamoja. Railways. I am building a railway construction unit. I'm using the Kasese line as an opportunity to build a railway construction unit. We must build the railway ourselves. When we came in, they had a plan to get $200 million from I don't know which uncles and who. And then I asked them, this 200 million, what is it for exactly? 200 million is a lot of money. Today, this iron is from here to Kasese, on a farm bed, on a farm embankment. You're $200 million. Let's go into the figures. What is it? What does it really involve? If the British could build a railway from Mombasa to Kampala in 1900, why can't you lay some irons from here to Kasese and
and back. What is so mysterious? If you see your engineers, your what? Now, the 200 million, much of it was for building toilets, for building housing units. For them, they give them Christian names. The housing unit. I say, what is a housing unit? You mean a house? Residential units, they give it a mysterious name. So you don't understand. This is a residential unit, and I don't know what. I say, now look here. Stop wasting time. Stop making it impossible for our friends even to help us. Yazimanya mu 88 ate ne zifumuuka ddyo kubanga azijjukidde kati. Vision bearer ateekwa okuba nga aliko. Naye omulabye yaliko omuvubuka tokomalayo ekigambo ekyo. Vision bearer ateekwa okuba nga aliko abamwetoolodde abasobola okumuwanika emikono ne bamujjukiza obutava ku mulamwa. Naye bw'obalaba mu cabinet meeting ng'ayogerera eggwanga okuggyako Ameria wali ayinza okumugamba nti ensiri yegenda kuluma. Lwaki nedda? Gye bali bamutya babeera bwe bati. Lwaki babeera bwe bati? Oli kyaba agenda okukoonako obwongo bwe bumugamba nti ate waliwo ow'oku lusegere akirimu agamba akalimu nkyakaagala ng'asirika. Bwe tutunuulira okukomyawo eggaali y'omukka eyo kituufu eyinza okudda. Naye weebuuze bantu bameka abalira ku bimotoka bino ebyabwe ebyabanene. Kakati gwosobola okulaba akalimi era yensonga lwaki tebyatekinga ofu mu 88 ebyo bino kenatiko simanyi waliwo ebimotoka byaliko ebigambo binene interfreight sikyabirayo na abo bennyini banyini bimotoka ebyo be bandibadde nga bajjukiza omukulu nti tulina okukola ki okuddayo ku kiri kyewayogera naye tebasobola kukinyegako kubanga kyabwe mwe bajja. Ebimotoka bikati bituleetera COVID-19 tutegeragana because there are so many. Ebimotoka byonoona enguudo zaffe nga bwe yakyogedde exactly mu speech ye. Ebimotoka biri very expensive to maintain. Ebimotoka bireeta accident. Mpozi waliwo kyebireeta ekirala kyo n'ababa bakola enguudo nabo baliira okukuba ebiraka. N'abawala ne basisita baffe abali enaluwerere nabo bafunamu ki ekirungi? Babalidira sente ze bafuna zisiba mu malwaliro. Abantu baneno temulowooza nti balya sente za kumukira. Tamale emirundi yakyogedde bulala. Zafuna ziggwera mu malwaliro. Yagambye nti ab'ebimotoka okugobako abawala abo ebimotoka mubivugise badinka. Nagamba nti abantu abo ab'omu ayingira ogenda okulaba ng'afulumamuko bakuleeta kasoda ng'akomawo gw'olaba akomyewo togamba ate munange nga mulala kati ndabula emirundi yakyo nyine ayogera bwana tugamba nti his excellence Yoweri Kaguta Museveni lwero yazimanya mu 88 azizemu azogeddeko mu mwaka guno 2020. These are how many years ago? Omanye ebintu ebitawanye eggwanga lino biringa ngenda kujjukirayo ekigambo ekyakozesebwa omusumba Rosias Bugingo mu njiri gye buvuddeko nga COVID-19 tanaba kujja. Yatuwa ku story ey'omwami eyali ng'omulimu gwe gwali gwakulabirira compound kwera bikoola oba mukijjukira. Musajja ne bukyalumu n'agamba boss we naye omuti guno nga guddugaza nnyo wano lwaki tetugutemawo? Ko boss okay no problem. Omuti ne bakola ki? Ne bagutema. Waayita mmeka? Nti awo wange omulimu gw'obadde olina kukola ki? Tukyalina. So kakati bannaffe ekyo ebintu by the way abantu baneno balina plans bonna ezisobola okubbulula eggwanga lyaffe Uganda. Naye kakati alimu kiri omuti bwe naagutema n'asigalawo ebintu bingi nnyo. President bwe yali agamba tumajinga ebitongole ebimu tuleme kusaasaanya nnyo ssente. Lwaki kyagaana? Fedi nakyo kyogedde. Kwali kutema muti. Nakyo kyogedde. Bale mujjukira his excellence lwajja n'agamba nti ebitongole bingi bikola emirimu gigiddingana. Ne ssente z'omusolo egenda mpitirivu. Ebitongole byonna bikyaliwo. Bikyaliwo paka kati. Entabwe eva kuki? Kutema muti. Ate nga jjukira nti bootemera omuti be bano kino ngenda kiddamu. Nagamba nti oba oyagala kutereeza bakayimbira nga bakutabuseeko totuma pavini. Tuma nabuule gw'otalinaako kakwate. Bw'ogenda n'omubuuza alipoota ng'attamwa mutema oluyi. Naye pavini oyinza ogimukwasa n'omutema oluyi olwo
ne weetondera Pavini, ne weetondera maama we, ne weetondera jjajja, senga kumpi ekika kyonna kimalayo olw'oluyo lwe watemye Pavini naye gabula ani agenda nakatuluyire lwe bagalulidde Kadaga natuluka tulogereko. Kadaga, the Speaker of Parliament, in my opinion, yakola bubi okuvaayo n'agagambula ebbwa eriye. Olina ebbwa litandise okukala n'olijjako kagundi ako. Kisinzira embeera gy'olimu. Omusayi guyiika buyiisi. Kisinzira embeera gy'olimu. Munabuliza bwe mbanga mbadde mutujja mujjudde ekigambo tekyogereka naye mwasiibye n'anebagamba muli ku breakfast sijja kibagamba. Njo walumu amasira. Eyasiibye ayita ebimukwala kajja kuleera waggulu ngera nakyajjukira masira. Bw'okajjako gayiika ne waweweera. Nkati wano waweewedde. Abantu bano bonna bakola ensobi. Ekiwundu yakyozezza. Ojjukira ekibuuzo kya nze kamalenze kola submission yange. Ekiwundu yakisajjudde, ekiwundu tekyawonye. Era ndokubanga ze His Excellency President wa Youth Republic of Uganda nkubira mukyala esimu yani Kadaga ne mugamba nange ebintu byatusobyeko mukakkane. Sente ezo muziweeyo nengenda kubaweereza asatu nga temuzoogerako. Ensobi we mbadde njirabira ne bakati bagenda kwefungula nakyogera ku Mande nti enkima gyekoma okuwalampa omuti gyekoma okkunama. Nange ne mbagamba nti gavumenti bw'ebangezi bakwate sipiika n'obwegendereza kuba waliwo ebintu ebimu ebiyinza okuvaayo kati gavumenti beyiika already waliwo obukakkamu bungi ne old age wisdom. Ontegeera senga tebadde wisdom ya ejja ne old age teri president akkiriza ku mwana kulaba oti. President aliko ekibuuzo kabe Trump wa America. President yabuuza nti don't you people have meetings? Kibuuzo ekyo kijjukira. Muvaayo buli omu ono n'ayogera kino n'akubawo kiri n'oli kiri. Kakati ensonga eno kiraba ne mu council ye nga addressing a nation. Ensonga y'ensimbi yali ayina kusooka kukwatibwa abantu bano mu room nga tebinaba kuvaayo kujja eno mufa abaana. Maama sente azikozesezza bubi kati gwe taata tolinda maama nga ali ku dining oba mu baana n'olyoka obwatuka. Okkiriza nti His Excellency yatamanyi ku sente ezo? Ateekeddwa okuba nga yali azimanyi okusinziira ku ngeri gye yayogeramu. Mwagala kwongera kufungula abantu wano? Ateekeddwa okuba nga azimanyi. Sente ne zituuka okugenda ku akawunti nga president w'eggwanga tayinza kuba nga takimanyi. Olwo bambega be babeera bakola kino si kya bwambega kino ate kuba nga wakiri ne bajjeni obe bandimugambye nti munange batuwadde kasente. Kino yali akimanyi. Yali akimanyi. Era ne agenda okulaba nga public esajjuse. Era mu ndowooza yange omubaka Gerald okugenda mu kooti olede yali akimanyi nti yabala obudde n'amanya nti sente zijja kuba zigudde ku akawunti. Wano wateekwa okuba nga waliwo ekintu kye tutannaba kutegeera mwami Ssenkubuge. Waliwo ekintu ekiri hidden kye tutannaba kutegeera. Abantu bano baali basobola okutuula omukulembeze w'eggwanga yali alina okusooka okutuula ne sipiika ensonga eno bagyogereka amunnyonnyole lwaki babawadde ssente. Kale bwe ziba nga zaali nkyamu amunnyonnyole lwaki beewadde ssente ajje ne reason. Naye n'omukulembeze okukyogerako talina nsonga eri awo gye yasinziirirako wabula yagamba abalonzi babalaba. Si bwe yagamba abalonzi babalaba. Ekitegeeza nti sayidi eri ku balonzi naye ye eggwanga nga lyo eggwanga lyafiirwa oba terina kintu kye lyafiirwa. President yandibadde aleeta ensonga nga ya muzinzi ngeraga nti tufiiriddwa. Ebyo byonna biri mu mutwe ogugamba nti COVID-19 negyatuusiza eggwanga si kiri? Weewaawo COVID-19 negyatuusiza. Buno obulwadde abantu bwe batabwegendereze tebujja genda n'abantu bokka bafudde. Bingi. People are going to lose offices. E Tanzania omuntu wuno afiiriddwa ofiisi ye tumwogwiseeko kawunguko. Bamugobye ndibyokebera tebiriiyo. Era ne Bungereza eyo Professor Neil Ferguson era naye ekirwadde kya COVID-19 tekimulese bulungi. Ono yabadde akulira ekibinja ky'abannasayansi ku Imperial College London. Ekyamukoze yamenya amateeka ekiragiro kya stay home stay safe sigala ewuwo tosisinkana abantu bo naddala kuba ne n'abadde ab'enkizo ennyo mu kujjanjaba. Kakati ate ye girlfriend we ye yajja ewaka okumukyalira. Kigenda okuzuulwa ng'ate naye amaze okufuna ekirwadde kya COVID-19. Omusajja omujje mawulire ki?
The Guardian. Guardian bandi mutwaza omusajja yalina girlfriend nelulaba abazungu obugwenyufu waabwe gye butuuse sejjandibadde na mukyala we omusajja mukulu jjajja muzeeyi naye mbu ayina girlfriend katumulabe Daniel Ferguson UK coronavirus advisor naye olupapula bwateekamu olwo ani The Guardian tuyinza okuba nga tumulabako teekamu olupapula kuba yali front page The Guardian today's print yamulaba Guardian today The sajja Guardian mukulu alina n'ekiwalaata naye mbu girlfriend we n'amusiiga obulwadde agenda okutestinga later girlfriend we yamukyalira enfunda 2 olukyalo olwasooka lwaliwo ennaku z'omwezi nga 3 omwezi ogwokusatu n'addamu nera n'amukyalira ennaku z'omwezi nga 8 omwezi ogwokuna kyagenza okukeberebwa ng'alina ekirwadde kino kakati ye kye yakoze kuwandiika bbaluwa n'aresigninga era ne yeetondera nnyo banne kubanga era yali ku mwanjo ogw'okudevelopinga stay home stay safe kugamba abantu mubeere waka ate nga yakulembera ttiimu tubagamba nti buno obulwadde bwe mutabwegendereze bujja agenda n'emirimu gyammwe bujja agenda n'obulamu bwammwe ate n'amasasi amatono agatali matono gajja kukuba bujja agenda n'amawanga n'enkolagana y'amawanga n'ekonomi z'amawanga kabwanangu ani America ne China kati kabwanangu naye kye neebuuza Madagascar egamba nti baafunye eddagala eriwonya COVID-19 nga lya habo lwaki Africa okutwaliza awamu tebakwatagana na Madagascar ne balaba obutuufu obuli mu ddagala lino kubanga yo World Health Organization yagambye dda nti ebyo byappa teririiyo naye bw'otunuulira Madagascar ku balwadde 151 be balina bakawonyaako abalwadde 101 enjawulo yeruwa ne Uganda nayo tuwonyezza bano abayingira kakati ku nsonga eyo lwaki amawanga agali ku lukalo lwa Africa agasinza okuwonya abantu lwaki tebeegatta ne bafuna eddagala kubanga temuli muzungu obulwadde bwamulangira bw'otwala omwana mu ddwaliro bagamba nti bajjanjaba signs tebalina ddagala zungu lye basobola gamba nti bawadde omwana awone bajjanjaba signs waliwo n'obulwadde bwa kansa waliwo omuti mwami Kibuuka oyo agula nasi kyagujjukira naye nga guwonya kansa obulwadde bamuyita kamuli kamuli mu ddwaliro alwawo okujjanjabwa naye bajjajjaffe balina eddagala eri mujjanjaba n'awona ate takwata baana obwo obulwadde obukwata omwana n'afa nga wa kyenvu banaye Africa twandibanga si twandiba tulina ekintu Katonda kye yatuwa naye ani atukotoggera nga ku miti gyonna gye tulina nga temuliimu gusobola kujjanjaba abazungu tebalina emiti egimu tebagirina and it's understandable because of their nature and their climate nti obudde obumu buba bunyogovu nnyo nga emidde egimu tegiyinza kumerayo ontegedde kyoba bakuyetinga emmere emera amangu era negwamu mangu omuzungu gugamba nti ebitooke byange bwe bigwamu bibeera biweddemu ate tusimba ebirala kyo kya bulijjo kubanga winter terina kyereka bwe bakisimba bwe bati birina okuba nga biweddemu ate season eddako basimba bipya ekyo kyoyogedde kikulu nnyo yensonga lwaki abantu banene batankana eddagala lyaffe kubanga beewaabwe tebalirina banalitwala ddi mu labo okulikebera World Health Organization egamba nti eddagala eryo fu gye buvuddeko bennyini be bagamba nti they advise naye buli ggwanga lirina okukola ki lirina okwerwanako konsaani yange eri ku Africa lwaki CDC yaffe tebakwatagana eddagala lineno ne balaba kituufu liwonya oba teriwonya naffe ne tubeera ba heroes abajjanjabya abantu abo ab'e oba ab'Amerika lwaki tweyuzaamu okutuuka ku sseeri nze ngamba keekadde buli ggwanga lyonna erina kye likozeseza okujjanjaba abantu baalyo okutuula wansi bakompeyaringe baveeyo ne vaccine ne treatment eri eddagala lino kisoboka okuba nga Africa yerina ansa eya kino kyonna kyonna ekigenda mu maaso kubanga bali eribo lye baliwako ne Guinea Bissau Equatorial Guinea nga bagamba mbu abantu baali bawona abazungu kye babeera bakola anti tebayagala kuba ti Africa ena kyekoze kubanga Madagascar manyi kyekitegeeza ensi akasi akatono bwe kano okufuna eddagala lya gundi anti era akatono kabeera kafuuka first world immediately akantu aka akatonotono konyooma ke kakuviiramu akabasa
abasoma bayibuli mujjukira Goliyasi naye werabidde nti ne Kadaga yalizuula Kadaga sipiika yeekoze biki omwaka kati kino kye tuliko bano bagamba nti bajjanjabisizza abantu baabwe ne bawona. nze ngamba nga Africa tulina CDC twanditudde wansi ne tugamba nti kakati naffe twekozeemu omulimu amalala g'abali ge baliko nti ffe naffe super power bakirimaanyi tukaabe nga bali eri abawejjere bakaaba amalala ago bandibadde bagase ebbali ne bajja ne batwebuuzaako anti kati ffe kirina okukola kujjanjaba baffe bonna ne baggwayo ne bawona anti ekiriwo nze kye neebuuza lwaki tewaliwo joint hand bayite profesa wa Uganda mbwagende ewaabwe tukuŋŋanye ba professors anti ffe kyogambye kyekituufu Africa erinoonyerezeeko president are receiving with open arms aligezeeko naye waffe wa Uganda owe Kenya akikole kyekimu bwe kityo balabe kati ndoza batunira Tanzania Tanzania yagenze open egamba nti Madagascar yakoze eddagala ffe tugenze likima Tanzania bwe batandika okuwona ku speed nga Madagascar ikubawonedde Africa should embrace the medicine erikozese baprofesa baffe bano bakalebu batule bali improving yes tugende maaso waliwo ekintu ekigenda mu maaso mu Africa ekitali kirungi omuntu bwazuula tiya gaasi ojjukira n'omuvubuka yali wakasokoso kireka oli yagamba nti yali adevelopinze vaccine nayo yali ya COVID-19 oli gwe batwala tuddangamu mulaba ono yali yabisomo ono waliwo yali wakasokoso kireka naye batwala yali agamba nti anze no vaccine gyenkoze esobola okuyambako ku kirwadde kino ekya COVID-19 ne bamutwala kati abantu ng'abo bandibadde nga bakwatira wamu ne tubaako n'ekintu kye tujjayo nga Africa naffe nga Africa abantu bano batutuddeko nakyogera dda wano nga ngamba nti obulwadde buno speech zetuwulidde abantu nga boogera talking bad about Africa twandibadde tweggalamukko mukweggalamukko ekyo yandibadde solution ate twandikikoze kati tugenda okugulawo nga tuli balala Katonda natuyamba eddagala lino ne banga lirabise abantu ne balijjanjaba ne tutandika okuweereza amakontina g'amalagala abantu baffe bwe baba nga bawona ku lukalu lwa Africa bwe baba nga bawona kitegeeza nti Katonda yakola ki yatwanukula dda South Africa yakakakasa abalwadde 7,572 ku bano 2,276 bawonye twandibadde twebuuza kiki ekyabawonya bannaffe aba Egypt bakakakasa abalwadde 721 1,073 bawonye Morocco ku balwadde 5,219 bakawonyaako abalwadde 1,838 Algeria yakawunya abalwadde 2,067 ku balwadde 4,838 nti bano bonna twandigenze nga twebuuza Algeria yineewonyeza abantu 407 amawanga gano gonna gandivuddengayo buli omu yandivuddengayo n'ekibuuzo ekigamba bano abaawona baawona batya ekirwadde kya COVID-19 tekigenda kukoma kati okusinziira ku bakugu kiyinza okusigala nga weekiri naye nga kyakugema ng'omwana w'omugemesa polio kubanga tetumanyi Uganda tuyinza okirwanyisa n'ekigwawo naye bwe tunaamala okugulawo ave South Sudan anaaba ali safe kitegeeza nti wajja kwetaagisibwawo vaccine mu ngeri yonna so twandibadde twebuuza bano bonna bagenze nga bawona bawonye batya abakugu baffe ne bakuŋŋaana buli omu n'adifendinga ekikye ne batakula obwongo ne tuvaayo nga Africa nga tulina independent vaccine ne treatment tulyoke tuve ku bino banaye ebigambo bye tubadde tuwulira bino bye batusuubira okufa nga munyeera batusuubira okukola ki banaye omuntu bw'amala n'akulaga enjala ez'obusagwa tewali mirako nti agenda kwekuba ne wabeera wayisewo ebbanga lya mwaka gumu asigale ng'akwagala paka Okay, that's a statement. Tugamba nti Africa yandibadde yegatta. Yes. Twogera n'abasobola okwogera ne His Excellency Yoweri Kaguta Museveni. Awatali kukodowala kibeera kitutuseeko. We are just giving kitegerekeka akadde kano. Throwing in ideas, yeah. Akadde kano kitegerekeka nti buli ggwanga lyerwanako kola ki okuwonya abalwadde baalyo. Era buli ggwanga tuufu eribeera likozesa eddagala lyalyo. Naye kuli neno lye tukozesa wandibadde wavaayoko ku samples ezigenda nga ziri joint
nga olukalo lwa Africa tubeeko nga tufuna eddagala eryaffe erigema n'erigenda okuwonya kubanga era abakugu bagamba nti ekirwadde kino tebannakitegeera kikyukakyuka okusinziira wekiri. Wembudde nga njala okusekerera ogambye nti covid tuyinza okusigala naye nga tufuna vaccination nenjala okugaa nti waliwo obulwadde bwetusigala nabwo nga tetulina ddagala naye nga tebukyatutawaanya. Kisoboka kubanga nga bulwadde ki nga ssenyiga. Kisoboka kubanga talina ddagala. Musawo wange brother wange Dr. Kigula yakinyonyola obulungi. Eri omu Africa ssenyiga talina ddagala naye eri omuzungu alina. Kati kubamu akafaananyi bali nga batupika vaccine zaabwe ezeeri okusinziira ku mibiri gyabwe bye bagenda otuweereza ate bakyanoonya bagamba ssenyiga omusawo mukungu namubuuza ssenyiga naŋŋamba namubuuza alina eddagala ndiko ye nti ye nti aha nti ssenyiga bw'oba omujjanjabye bw'ota omujjanjaba aba wa mutawaana akumalako ennaku 7 bw'omujjanjaba akakkanako agendera mu wiiki emu. Ng'omujjanjabi otya? Puuzi enjawulo yeeruwa ziri ennaku 7 eno wiiki emu. Wiiki emu. Talina treatment. Tolina kyokola. Naye bannaffe Abachina babawa n'ebitanda ng'alwadde ssenyiga. Abantu abo basibirira ku pills. Twagala tetwagala. Vaccine gye bagenda okudevelopinga bonga bo gye banaaba bavuddeyo nayo. Bajja giweereza era balina ogitukuba. Okukakasa ekyo tojja kulinnyanga nnyonyi nga tolina kaadi eraga nti bakugemye gundi COVID-19. Kitegeeza nti bo bajja tuteekamu eyaabwe. Naye ng'engeri COVID-19 gyeyisizaamu abantu bali naffe bw'atuyisa bw'atutwala ate bw'atutute kekadde Africa naffe tuzuukuke. Tebayinza kukkiriza Africa kukulemberamu era babeera nga bakitute serious. Bajja genda Madagascar balijjeyo bafune plant mwe bagirijja babigambe nti bagenda bistadinga bagambe tebikola bagenda babikolere mu America anti webiba tebikola bongeremu akabalala bagambe nti bo bakoze. Kati bwe bagamba nti tebikola oba mu China oba mu evidence enkulu bwe banaatugamba nti tebikola twetaagayo eddoboozi limu erikwata ekkalaamu ne ligamba bino ebisiyaga sibitegeere wange sibyetaaga. Eddoboozi eyo tetulifunangako wano ku lukalu lwa Africa nti bino sibitegeera bye bice bisiyazi. Tetufunangako ddoboozi erigamba nti GMO. What is GMO? Sibitegeera. Tetufunangayo ku ddoboozi eri. Teririyo. Mwami Senkubuge. What you are saying is Excellency yagamba nti ebisiyaga sibitegeera. Naye yagenda mu America yagenda okudda nga statement zizeemu ebirimi. GMO yazigaana ne palamenti bwe bagenda ne baboogera nabo bali bannanyini byo era mujjamu ebirimi. We are so weak, so vulnerable. Naddanga tulinga Uganda. Omusajja waliwo kye musubwa ennyo amawulire gaffe ag'ebunaayira gwe omulabi wa Sol TV. Omunyo gw'ebunaayira. Omunyo gw'ebunaayira. Sawa 11 ez'akawungeezi. Bw'oba togulaba osubwa ebintu bingi nnyo. Olaba kampani ezirina budget ng'eriisa Uganda emyaka 2. Kampani bu kampani eri mu America, eri mu China. Ng'eriisa Uganda emyaka 13. Kampani sente zeyingiza olunaku manya omwaka. Nga guliisa Uganda emyaka 24. Ndi kampani kyeyo nti Apple eyo Apple ndi gundi ndi nga bwekito bwe kiri. We are so weak, so small, so few in numbers to compete. Akadde tetulimu kati. Eddoboozi lyaffe tubadde tulina kulijja mu African Union. Enfu eyafiira ddala. Wakira ate OAU yali etambulako. Nene OAU baagituvumira. Twagenda mu British High Commission tusaba visa. Sejja abayatu visa natugamba sigenda baba. Twatunywa nagamba this is not OAU where leaders sit to take a coffee. It's not a coffee meeting. This is a decision making meeting. Sigenda bawa visa. Tugende wa vice president nawandika ebbaluwa. Kasajja nekakankana na betwatwagala bafune bonna ne kabawa. Ekiki ekugamba Africa president kino akyogedde ebbanga ddene nti twetaaga numbers okubanga Uganda eri ne Tanzania eri ne Kenya
erine Southern Sudan, erine Congo, erine Rwanda, erine Burundi. Kitole. Actually ne Somalia twande bali giteekako ne Central African Republic. Numbers nga bw'ofulumya ekizigo tekyana wabizigo atuwa ssente wano sijja kubyogerako nga bw'ofulumya waliwo natera okujja ku munyo ku makya nga bw'ofulumya essesako ontegeera ng'omanyi agenda tunda e Somalia agenda tunda e Kenya agenda nakufulumya ekintu nga kya Uganda. Abantu nga ba Afri Talent nga kya Buganda kayimbira Uganda onule Buganda onule mugenda karuwa tebakutegeera oba wiri mitinze nnyo toyinza kompiringa na muntu ali mu America nga bwafulumya firimu ye era egera gulibwa abantu emiliyoni meka mu America 15 firimu emu obunafu obwo bwonna tububalira ku gavumenti yaffe kuba gavumenti zaffe ku lukalu lwa Africa. Bw'olaba omwana ng'atandise okudrawinga n'okushedinga omuzadde w'obuvunaanyizibwa mugulire kala mugulire drawing pencils n'ebirala beba abaana b'osanga ku makubo kati nga babifunamu ssente omwana abeerawo just na drawing obuntu bwe ogenda okulanga abantu bamuwadde ssente. Kakati gavumenti ye muzadde nze ndi mwana bwe nvaayo n'empoggana nti nina eddagala eriwonya siriimu gavumenti egambe nti jangu mwana wange enteekemuko kasente gavumenti yokka nange tuzuule nti kituufu bwe tumala okuzuula nti kituufu tulyoke tukifulumye mu mawanga amalala ganeeno agaffe wadde n'agatwetoolodde bwe kibanga kituufu amazima gaba mazima geewolereza era gasavaivinga. Bwe kibanga kituufu ng'eddagala lyange liwonya siriimu kiba kitegeeza ngenda kukola ki. Naye ebiseera ebimu mu ndowooza yange abantu bano be tulagajjalira ogenda okuzuukuka nga tebakyaliwo mu ggwanga nga baagenda kubanga ekirabo kiba kirabo ekirabo tebakiziyiza bw'oŋŋaana okuyingira nyimbire Tanzania. Abazungu baluddewo nga tebakkiriza talent, special talent. Anti keekadde kati bakkirize omuntu yenna aba w'amaanyi. Tebakkiriza. Omuntu yenna aba w'amaanyi okusinziira ku mbeera emwetoolodde. They come ne offer but scholarship oziwulirako. Buli best student ebudde tebabe tasomera kuno. Buli best student ekisubi tasomera kuno. Buli best student erigayaza tagenda Makerere ne Makerere bwogenda bwana first degree first class eyokubiri bamuwa skala agenda Harvard agenda Oxford. Otegera kigamba they trap you ng'afuukirawo mu America. Abamerica bakangezaako emirundi ng'esatu kuba Ford Foundation bajja wano. Bantwale Russia ne bantwale Hungary bagange nekole nabo special talent bagikkiriza n'Uganda waliwo agamba wabula bannange era batalina mannyo. I'm doing well in Uganda. Okay. Naye kirungi ekyo oyagala ensi yo. Emikisa gyange gyonna Katonda yagiteeka. Oyagala ensi yo. Bagala ogenda wakiri agenda nazo. Tulaba omusumba Bujingo akyogera bulijjo n'emikisa gye Katonda yonna yagiteeka wano. Giri wano. Era lwe yagenda e South Africa Katonda COVID amukwatireyo. Ontegeera giri wano Katonda yamutuma okukolera. Kituufu. Lwe yagandika ntambuleko COVID yabula kata. President agalewo. It was about 5 days. Kabula kata president alangirire teri kutambula ngali South Africa. Naye ng'obwo bwonna bulagajjavu bwa gavumenti. Butya okulaba ba best students bonna ne babakkiriza bafulumira. Government erina capacity. Banditaddengawo obukwakulizo nti omwana waffe akomewo akolere naye olumutwala afuuka na mutuuze we. Emisaala temusasula. Ati ebyo byonna bya gavumenti. Byonna bya gavumenti bitunulidde ye. Emundu zonna ozoolekeza gavumenti. If you want good people, you must pay them. Yes. Atokobanga basasula. Tulina obuzibu wano nti omuntu akwata ssente ze, omuntu n'akwata obudde n'abinvestinga mu muntu. Ogenda okulaba nga bamutadde ng'agenze n'ogamba ye wabula bannange. What are we talking about? Tugamba nti COVID-19 tagenda kuleka nsi nga bwebadde. We must start planning and thinking out of the box. Kyetumanyidde bulijjo musoma message jasomesa ennaku zino mu misingi bagiyita SWOT analysis.
eyo kampani yennyini buli kampani ennene kyesooka okuteekako essira ye SWOT analysis, the strengths, weaknesses, opportunities and what? T. And threats. Kakati oba oli waka, what's your strength? Amaanyi go. Yakikugambye ekisookerwako kyangu nnyo, amaanyi g'okkiriza mu Katonda kiteri kitasoboka. Obula kyegamba manya weaknesses zo nti nze obusungu bungi. Omwana luli namukuba nnyo nakuba wakibwentyo. Mukazi wange nali musse nali kuba wakibwentyo. Ate emmotoka nali nabadde nvuga ne mwaboda nanvuma ne muvuga ne mutomera. That's a weakness, olina obusungu bungi. Oba you a big spender. Sente zitula mu mpale. Kakati if that's your weakness. Ng'olaba ensi gye tulaze tugamba you must be organized. Ogenda kikola otya. Ontegeera? Opportunities ze ziruwa bagaddewo. Omuyimbi omu bamuyita Mayinja yagamba nti omuwa omukisa obuzibu abulabamu omukisa. Obuzibu bwe kyolabanga obuzibu abulabamu omukisa. Kati waliwo abantu abali eyo nga eno bagirabanga opportunity. Gambe labe Katonda bw'atuyambye ensi yonna bw'egaddewo. Lawrence Mujuzi kati omusumba kamala omusumba Mujungu ene opportunity okwandi abantu bonna bagaddewo mukisa. Everybody is at home. Era kyovulaba nti enjiri ye nga bwebeera era agirespectinga mu time yayo yannyini nagamba badde nakasaawa 7 nja kutandika 6 it's an opportunity to talk to people. Enjiri ennamu etuuke ku bantu kuba balindiridde. Lawrence Mujuzi zibula atudde akadde kana ali ku mpewo weekolere singira ddala bya bulimi. Olunaku lw'eggulu aliko statement gye yakoze nina sigadde njirowoozaako abadde awo nga twogerayogeramuko n'agamba nti akadde kano buli muntu ky'osobodde okukola ne kiba nga kikuyisizaawo kitegeeza tokita kirimuko ensonga Mukama yandibanga kye yakutuma okukola kubanga kye kigenda okuyisaawo mu bulamu bw'ensi eno. Naye okola ki? Nakyo kibuuze. We are asking you, what are you doing? Seriously weebaka bwebasi? Kuba tubadde nga tulowooza nti abakyala bano abeetunda ku nguudo bw'aba teyeetunze tafuna ssente ajja kufa tajja kusurvivinga obulamu tebujja kutambula naye obadde teweetunda wooli. Tofudde muganda waffe sister waffe teweetunze you are still alive. Yes. Kati olaba nti waliwo Katonda kyakusomesezza. Kiki ekyo ky'okoze kikubeesezza bw'atayimba weekend egwawo nga tayimbye tasobola kubeerawo obaddewo myezi 2 2 months otambudde. Seriously toyinza kubeerawo nga tokolo. You can plan and organize more. Kusuka in weekend bwe mbasikoze mpwedde nedda okulaze Katonda akugambye nti osobodde okubeerawo. Amaka bwe mwagatandika mu COVID-19 bwe gali. Sincerely bwe mbanga mukyaliyombanga bano twalabye bakutte eggulo nga bakyegoba. There's a big problem. Anti tugenda kuva mu temubadde na family abantu bonna mbadde nabo. Abaana mbadde tembeera nabo. Kati bakomyewo baba kati muli nabo akakuva makya paka lwaggulo. Naye ovuma omwami ekitwe n'omusisi muyomba abaana babawulira isikano kuba luli wadde tebabawulira. Mukomawo kiro muyombere eyo mu bisenge byammwe ne kati musiibawo. Seriously bw'obanga amaka olemedde okudda ku talking terms ne family yo olina obuzibu tobulabanga. Bwe tukizza ku mawanga gaffe okutwaliza awamu tubadde nga tulowooza nti tetusobola kuyimirirawo nga tetulina byamaguzi biyingizibwa nnyo. President yakyatugamba tetusobola. Naye ate mulina okwegendereza waliyo abamu abantu bayomba eyo mu bigalagi nga bagamba twewunya nnyo President okulowooza ku Basudaani tibambi banaalyaki ebimotoka bwe tunaabisitopinga nga tavudde ku bannayuganda tugenda kufa tugwewo ebimotoka bwe bitasitopinga. Twandibadde twebuuza ekintu kimu. Waliwo ebyamaguzi nga singa biba tebiyingidde tetusobola kubeerawo naye ate ebbanga lye twakamala bibadde tebiyingira tusurvivinze tutya? Twandibadde twebuuza tulinayoko ku substitute tulinawoko ku option tulinawoko ku alternative esobola okututambuza. Abaffe
ba designers baffe abatukolera engoye yes abatukolera ebintu ekyemivumba kyasirika mukozewo supplement tuloota ensi eyinza okugenda bwetu nga teimportinga nnyo tuloota okuba nga tugenda kwambala engoye ezaffe naye as panawo waliwo ko pulaani ezigenda mu maaso okuba nti tuyimusa amakolero agaffe agakola engoye wano oba tulinze binaatusangawo tukurosinge ekintu ky'emivumba ekyo si kitono twakiwera ne tujja ne twekuba endobo ne tukireka nga kihanginga mu prosesi y'okuhanginga kitegeeza nti eyandikwatiddeko amakolero g'engoye gaveeyo tali shuwa oba gano ge ganaakola oba emivumba gidda oba tegigenda kudda akadde kano ke tulimu ke kadde nga buli kye twogerako tukiggusa tusobole okusevinga obudde ekisinga obukulu kati kusevinga budde kubanga bano ab'Ebungereza bagamba nti amasomero gayinza obutaggulawo paka mbu ogw'omwenda kitegeeza nti ekintu kinene kikyagenda mu maaso n'okukola ki abaana obutaddamu kusoma alina essomero abasomesa basasudde gwe omusomesa gwe batasasudde obadde osurviving otya owa private obadde osurviving otya kuba aba private babadde nga babakola ebyejo baboosi baabwe babagabira emmere babasasula emisaala abasomesa abataagaba mmere abasomesa bammwe mbayite mbagabire emmere I'm talking to boarding schools jeri mwali mu stockings obuwunga mu stockings ebijanjalo bigenda kufundira mu store amasomero amalabufu otegeera abasinga babigabira abasomesa nga bagenda mu holiday n'empanvu batandika okwerega ne ba suppliers nti mwatuwa bikyamu naye nga bo bennyini nyini be bakoze ekyo obuwunga bufa nga bufiiridde omwo mujja bugenda mu envunyu gundi agenda mu kawukumi ebijanjalo bigenda mu kawukumi so it's high time kawuna ya kawutafa kisinziira kawooki kawafa bw'aba nga ali teyakala bulungi bw'aba teyakala bulungi afa oba bw'oba nga w'omuterese afuna obunyogovu amera kawutafa nnyo storage yevaako obuzibu okay Robert Mutebi atekwanga alina waali abakedde naffe mwena tubabuuzaako nnyo Arthur Alideki good morning hope nawe tukubuuzizaako nnyo Evelyn Nalubulwa how are you okay Robert Mutebi tukulaba oli ku Kyaggwe Road what is happening around there amaduka gaguddewo bategaguddewo ali ludawa bulungu wamma agamazzi gasaze ono si Kyaggwe Road where are you embeera eyimiridde eti eyo lwaki batuledde ku Kyaggwe Road ono si Kyaggwe Road genda maaso nyonyola tumuulire tokataddeeyo bifo gye bakyakaliranga gye baliranga kashi gye baliranga obulamu byonna sijja kubalimba byagenda maaso n'okwanjalira amazzi okwo kossa oba oliawo abantu oba oliawo ab'enjawulo abaali bayingiridde eddembe lya nnyanja eno nabo enzija zaabwe n'ebifo ebirala byagenda maaso n'okubuutikirwa amazzi nga bw'olaba sayidi wali ewa Shudil bamanyiwo walingawo tents nnyingi nga bakolerawo embaga emikolo n'ebiringa ebyo naye amazzi wonna agatwalawo naye ebifo ebirala ebiri wano ku nnyanja Nalubaale wetuli osaawa zino nkugambye nti wano emulongo abantu we baaliranga kashi entebe ezo abantu kwe banyweranga ekyokunywa ekyo abamu kyebettanira ennyo naye kakati tebakyasobola gajjanga agasaaga naye kakati bw'otunuulira ekifo kyonna bwe kiri agakibuutikira buli lwe geeyongeranga okujja nga bannaffe abaalinanga ebifo wano ebisanyukirwamu bagenda mu maaso n'okukuba ebibaawo
nga bw'obiraba kakati bino biyinza okuba biri ku level ya kusatu bibaawo ebyajjanga bikubibwa buli lwe geeyongeranga ne bakuba ebibaawo ng'ebibaawo bye bikola ng'ekifo we batuula bwe geeyongeranga ne baddamu ne bakuba ebirala ne bakuba ebirala ne bakuba ebirala paka ate lwe gayingirira ddala mu mabbaala gano n'ebifo mwe baali bakolera kakati bw'otunuulira ebifo ebyo abantu abamanyi naakulabye awo mukasiiriddeawo wansi awo ewali amabbaala amangi okuviira ddala eno waggulu paka eri ku bitaala weefaananyirizako na wano nti buli woolaba kati wano buli kafo akaddako yalinga bbala ya muntu era buli woolaba ebibaawo ebikubiddwa gwe byoyinza okulowooza nti obiolaawo byali bireeta balunnyanja kuva wano ku nnyanja weekoma paka eno nedda abantu batuulanga awo ne bagenda maaso n'okulya kaashi nga bwe bawoomerwa n'okutunuulira n'okufuna akaweewo k'ennyanja Victoria wano wetuli naye kakati byafuuka bigambo kati twogera byogere nti eyo abantu balirangayo obulamu asirwa kuba nti COVID-19 yekka naye n'ekirala ennyanja yagendanga esembera kakati ekiriwo kyekyo ago golaba agaliko obuuma gaali mabaala agakeeranga okuggulawo ne gasizibya kumpi obudde nga bannayuganda bagenda maaso n'okulya kaashi naye kakati olaba kyewasigala okutegeera nti gaali mabaala bye bigambo nga nguula ebyogenda maaso n'okulaba ebyo ebikulaga nti watundibwangawo kyenge n'ebirala kakati mulongo ekifo kino owali nakatale akyazaayira ddala abo ebifo bwe bityo bwe bifaananira ddala ekifo kino kiddukanyizibwa gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka era nga be bakisolozaamu omusolo naye kakati sijja kulimba nti kikyakola olw'embeera eno eyagenda mu maaso n'okulabika nti etuuka wano abantu bajjanga wano ku wiikendi ne famiri zaabwe n'abaana baabwe n'abantu baabwe ne bagenda mu maaso n'okulabika nti banyumirwa obulamu mu mbeera emu oba endala naye kakati bw'otunuulira ekiriwo kati atoyinza kukkiriza nti kyekino kyekifo abannayuganda bwe bajjanga ne balya obulamu ne bagenda mu maaso n'okusanyuka kyonna amazzi gakizingako ate maaso eri akaali katale awo wonna woolaba akaali katale kano ak'emulungu abakamanyi abantu bwe bajjanga okugula ebintu byennyanja n'ebirala emmere ekyennyanja ekyo ekyali ekya boyiro abakimanyi kyemanyi SPD eno oyinza okuba wajjangayo n'olya ku kyennyanja ekyo ekiri fresh ekya boyiro ekyo bakitundanga wakati w'omutwalo gumu mu kakaaga n'emitwalo 3 ng'oliira ddala n'ogamba nti kati ndidde ekyennyanja okuviira ddala mu nnyanja Victoria naye kakati tebikyaliwo ab'otunuulira ku mukono gwange ogwa ddyo olaba nti obutebe obumeeza na biki abantu mwe baatuulanga byo bikyaliwo bikyaliwo nga bwogenda maaso n'okulaba naye bwonna buseeyeeza kati buseeyeeza mu mazzi agatwala ekifo kino nga gereese bwereesi ate galina agaleese okuggyako amaanyi ga Katonda amasannyalaze go batutegeezeza nti bagaggyako olw'okwewala obubenje obuyinza okuva kuno okuggyako bye tulaba kati bye biddiishi bya DSTV abantu abangi bwe bakuŋŋaaniranga okulaba emipiira naddala egya Premier ebyo byo byasigalawo ate sayidi eno endala wali restaurants na biki baali bataddewo bo n'obuguwa obutangira abantu okulabika nti basala olwa corona distance eno abaali batandise okukimplementinga naye amaanyi ga Katonda buli kimu gagenda mu maaso n'okisaanyaawo kakati nebeera nga embeera eya coronavirus ate yagatta ku directives za gavumenti ekifo ne kiba nga kyo kyezikiza bwezikiza ne kisirikira ddala nga tewali muntu ayinza nakijjamu olw'embeera eri nakyo etaali nti yaleetebwa buleetebwa abantu nga bwe tulaba ku birala directives bwe zijja zibeera wano emulongo n'ebifo ebyetoloddewo embeera bweri amazzi go gawamba ne gawambira ddala kati abatunda ebyennyanja bakyusaamu ne babaako ewalagalaga naye nze tudde wano ku mazzi olaba amazzi gano nga gajja olabye banno nga basenguka ab'amabaala aba bizinensi abaki tetujja kutunula ku mwenge tudde sayidi wano bwe tuti tukontana n'ebyo ensonga zino zitandikanga ddi era zimaze ebbanga kinga abantu tebaliiwo kubanga kyemmanyi basengukanga omu ku omu batugambye nti bwe batandika amazzi okugira ne bakuba ebibaawo ago ne bigayisa ne bakuba ebirala kakati bino kyatuukanga ne mabaala gonna gatuuse waggulu abantu ne bagamba nti twetaaga obulamu ne basenguka byaliwo okuva ddi kitutte ebbanga ndowooza nga lya myezi 2 okweyongerako waggulu amazzi ago naye nga abantu tebasengukawo twababa bayimiriza ne babagamba muyimirire olw'embeera eno kuba tolina muntu gwoyinza kuyisaawo agende mbu oba aguleyo ekyennyanja ne tubayimiriza
tubagamba batandike ne babawa ekifo akati omuntu ojja kugula kyennyanja olw'embeera eriwo ya coronavirus bajja kugula kyennyanja ne bamala ne bafuluma ne bagenda. Wetuyingirira mu luwummula luno lwe tulimu oba mu kuwummulako okuliwo byali bwe biti gaali si mangi nnyo naye ndowooza ne gavumenti we yasiba olw'embeera eriwo ekirwadde ekitutwala ne geeyongera kuba amakampuni mangi tegakyakola abantu batono abantu babagamba babeere waka tebasobola kukola kufuluma nti bajje bakole naawe era oba okira nti abantu bangi abantu buli babeera mu kitundu amazzi gabeera bagakozesa bangi wakitegeera kaakati olw'embeera eyo netugamba katugira tukisibamu. Waliwo ekintu abalabi baffe abaso TV kye nali ndowoozaako ate nsanze n'omukulu ono nga kyalowoozaako ekyokuba nti oba oliawo ng'oggyeko ensonga zino eziri nakyo eziyinza okuba nga zaleetera forces okuva wansi mu nnyanja okulabika nti oba zibumbulukuka kuba zikola ky'amazzi ne geeyongera naye n'abantu kati abakozesa amazzi gano ag'ennyanja Victoria abakendeera amazzi gadde gasinga kozesebwa nnyo mu kibuga akeedi zonna ezibadde ziflashinga nga toilet zikola ddakiika ku ddakiika tezikyakola kyandibanga kyegattako nakyo gundi zino theories endala okuleeta omujuzo gw'amazzi wano mu nnyanja Victoria naye ebyo tujja bibuuza ku bakugu kakati fridge z'abano zikyalimu ebikozesebwa bikyalimu baba bitwala biri ebintu ebimu mwebiri byonna ebisinga fridge baziwanika waggulu bazipangira ebibaawo ne baziwanika waggulu ate amazzi gano tegali wano kuba otunuulira munnaffe oli atulinanidde mukulu Sidiiru era naye we yali akolera emikolo naye gamutwala. Musuubira kino kina kendeera oba katusuubire nti pulezidenti wanaaba atadde karantini gye tulimu kiyinza okukendeera kuba abantu bajja kuba bakozesa mu kibuga bazzeeyo buli wamu ku makampuni agakozesa amazzi ago kijja kuba gayinza okukendeera ne gaddayo ku lwa Katonda tomanya wensuubira ampita Godfrey Ndawula essebo nsanyusa okusinkana mulangira naye nga mukulu Senkubuge Charles wamu ne Fedi Nabwire eriyo embeera eri ddala wano twandyagadde okutambula ekifo kino kyonna ne tukibalaga naye olw'embeera y'obudde ate nga tulina wangi we tugenda okulayika nti tubatuusako kasavu kanyama twagadde tubalageko ekiri wano nti abantu bwe batambuzanga ebigere kati bw'oba oyagala okuyitawo olina kukozesa kaato byewuunyisa bya Katonda bw'oba oyagala okusomoka wano genda eri ku buduuka buli obuli eri we watambuzanga ebigere nga tolina na kuba ku mukono kati olina kufuna akaato ne kakuyamba ate okusomoka okutuuka eri ensi bwetyo bwetambula Katonda amaanyi ge agoleseza mu bintu bingi bano bwe babayimiriza ate ne Katonda n'ayambako okulayika nti oba oliawo embeera eyo ey'okulayika nti abantu tebajja mu bifo nga bbaala na biki sayidi eno ate naye agiteekamu amaanyi ag'ekigero bwe bityo biyimiridde ebifo bwe bityo bwe bifaanana bino oba oliawo biri ku mbalama y'ennyanja eno okumpi n'awalala wonna bwe kitwe kiri naye wano amaduuka gaggalwa buli kimu kyaggalwa life eyali wano e Mulungu yo yaviirawo ddala ewaali abantu bwe bajjanga ne balya ne banywa ne bakola ki olabira ddala nti waziimeera ne wazikira ate ne wakalira ddala kaakati sijja gayita matongo kubanga mazzi naye wo watuuka ne wafuuka nnyanja njereere anti mu kiseera kino Katonda bw'anaaba tazizza bibye bakyayinza okuba nti bakyalina ekiseera ekiwanvu okuddamu okukolerawo mbazizza mu studio nina akalala kendeeta bwe nva wano tugamba nti ekyo kiyitirivu nnyo njagala okutegeeza ekigambo kimu kyo kandi Mukama bw'atyo bw'akola ebintu bye era nga engeri za Mukama zeewuunyisa nange nteekeko ekigambo kimu kyokka nti amazzi agatalina ddoboozi liwulirwa ffe abaana b'abantu bwe gaba gatandise okuclaiminga boundaries zaago ekifo kyago kati ate olwo gwe ayina emikono n'ebigere n'eddoboozi oli kuki okuclaiminga boundaries zaabwe yes awo wonna amazzi galingawo ne mugatankuula ne muzimbawo kati gaago gakomyewo negerwanako negagamba nti temujja kutubanga how about Africa abazungu banaatunyooma pakaddi temujja kubanga mutuyikiriza kutuuka ku ekyo okay tubuzize ekibuzo katugamba nti guli ofunyemu ki abantu bafunyemu bingi ne tugenda kubanga tumulamu katono bwe tudda tujja kugenda maaso n'ensonga ezo tovaawo